Yep, Prima Kadashi. Ono nga yali mukyala wa Just a Day. Ate ngere aliko mukyala wa Mr. Henry owoku Galaxy FM. Avudeyo n'ategeeza nti ye talina buzibu ku Just a Day. Era n'agamba nti talina budde bwaba bad mind oba negativity people. Abali mu kumugamba nti omusajja yagambye nti tabalinaako buzibu as long as omusajja atwala obuvunaanyizibwa bwe era bw'atyo alabirira abaana be. Ono nno nga bwe nkugambye nti yaliko ne Just a Day ate ng'era yaliko ne Mr. Henry. Wabula nga Just a Day amuyinamu abaana babiri ate nga ye Mr. Henry relationship yaabwe teyawangala kinene nnyo era nga tebalina yadde omwana. Newankubadde ono azze nga yawukana n'abasajja era ng'ono we twogerera kati talina musajja ayinza okuba nga adetinga naye nga tayagala mussa mu kamera kubanga webimanyi munnaaye omukazi tabulwa gwa adetinga. Ono afuddeyo n'ategeeza nti talina bukyayi eri ba exes be era n'agamba nti ali mu relationship ennungi ne Just a Day wamu ne Mr. Henry n'ategeeza nga bwe baali nga tebannabakawukana. Era n'ategeeza nti takkiririza mu kulumba ba exes kubanga ebyo tebikugattako bikutoolako. Kinajjukirwa nti bano nno Prima Kadashi ne Just a Day buli omu asapootinga munne nga Prima yaliwo ku kivvulu kya Just a Day ate nga ne Just a Day kati atandise okupromootinga ekivvulu kya Prima ekimanyikiddwa nga Prima Lusania ate ng'era agenda kubeerayo ayimbe. Relationship weziteekeddwa okuba temusaanye kuba balabe oluvannyuma lw'okukola ki lw'okwekyawa. Nyongera okukujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell ate bw'omala osobole okufuna okutegeezebwako buli lwe tussaayo vidiyo endala. Musibe bulungi.